polisi ngeyambibwa kubakanya mayiko zichikwe kuti kumachakali kunguru zomukampala zinja lomwe lili bachilelese abasubye muchikome chikwe kuti chitanikide kuma studio kuli na kreke na kazero olone badda kuli na city house kuli chitepi cha DP ne badda kupa complex no lugurona chivubo okwata abantu bano kusinyala zimbi mu Kampala ngabakanya benyula na bantu bakute Bakira abantu bakwata ngabati kiba kabanga ya police ne batwali ku police zitina nyewo Police eziwira kuzikubika abantu bano abayo lidwira nga zikapanga za police sumi nezibolekeza ekitebe ku CPS Aba kwa tutu sidwa ku CBS ni wekolo soro soro Ombanda wa waka bintu wa kwa tibwe mage Kwa mtu ya mwanyiza na mtu kama kukose Kwa business man Tububuli le songe tu kumwanyiza Kwa business man ya kati zange wano Kwa mwanyiza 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 Adomi debi kwekoto bino subisa mo agame nti bakikoze olw'okwongera okunyweza ebyokwerinda mu nnaku enkulu ezisemberera tugenderedde towards nnaku enkulu nga Christmas ekyo so mu biseera bino obumenyi bw'amateeka bubeera bweyongera nga bwe mukimanyi kati tukoze ebikwekweto okukendeeza ku bumenyi bw'amateeka Ne polisi eche bande nasa ne koze chikwe kweto Kubataya ya mchiliki suzu na kuruwa lero Wanowe kwa tidavu kwa batiku mie vyalo Awaliti dalama kumia vili Obubi wade buitiride nyumu mche bando, kazinga, nsumbi Obubi ufuso obubi bame nyaba antwe chilo Kwe kweto vigenda maso Unako zine nkule za Christmas Abamu tubasangane njaganga banywa Abantu bakunganye ku polisi okunula abantu babwe omubadde n'abakyala abalina embuto omusomesa wange abadde ava mu purepu sawanya asomesa ku somero ki asomesa ku senti pitaali mu bakwatiddwa omubadde munabafumu naye nga buli omu alina omwagalwa we ng'abasinganya embwa enzi ono omukyala wabadde ne bawadde omumanyi Babadde bakyali awatwala polisi kyebano bwana Musa n'aleeta abasajja babiri nga banyujaga kiri era ngolingo baleese nga emajidu sibandeki amajidu wanga street night ng'akubiddwawo bennyo bamukute nga teyeemanyi ng'anywedde enjaga era akuba kuba abantu Mu balala abakwatiddwa kuliko Brine Nabawanuka ow'emyaka 28 abantu gwe bagadde okwamula olw'okuyingira edduuka nabbe 250 mu dduuka lya Rita tebugulwa Asiza ku bantu abalo wa chita. La chifera. Asen. Mwanje mbana zizeno kula babanga nge yane kederi ya mwana. Hali zidu da wani. Ziruwa. Ndina. Zije yani. Zabwe. Hanti nedo. Nedda. Nesu mwina wate. Ngezo kusuna wate. Ngatumuli ya denechi. Mwade mseteme. Nechi kumi. Mwade mseteme. Mwade mani tuwala atani. Batusa abo. Nedu suwata alani wakusikide gule ino. Rabu kede TV1.